Wizo manizo. Owaye chiburi olina chinji ensanji zino. Amanyo laga manji. Olesezza manji. Nene gwe wakubye na yebu atyo kaba mukube. Kaba mukube muzunga nnyo. Sajja mwe byayita bipromota temutula. Mubye sente za bannansi. Temuva wa Salimu sale ku bansimbi. Salimu sale na sente za mfukira sente. Azigabanga bijanjala ali kusenteze gwanga azanya zanya. Salimu sale yonna gyoli. Lekera okugabaga bansimbi ze gwanga bwotyo. Ogenda kutuuka onyize bannansi abamu. Nga bannansi abalala ubayisa mu ngeri ndala. Abuli yaze uwafu tukayo na bisawo bya sente. Jo mama wa radio yaze uwo yavuddeyo na bisawo bya nsimbi. Kati wizo manizo chicho chatoma. Nga wafunye nsimbi ze walio ya gala. Go atuala kamere wa mama wa radio. Bwe atuala kamere wa mama wa radio. Yavuddeyo ne nsimbi. Bwe atuala kamere wa mama wa radio. Nakola akatambi. Nga ya gala milioni bisatu. Ensine mulaba ne bamutwale wa Salimu Salina amuwa milioni bisatu. Chiche mucha ya gala. Mufachi ne nsi. Kiriza kati nike wafuna tosobola kugenda ku stage wizo manizo nga bwe kumanyinga tolina amusente. Kiriza katonoke wafuna matira nako. Kiriza anti ne mukwano gwo muganda wo Moze Radio olinache wamukoledda inache yafunyeyo kubanga mushoyo mwe yajja milioni bisatu yagende wa Salimu Sale na azimuwa na Salimu Sale njagala okukulabula uli muganda wa president lekera okugabaga basetze gwanga bwotyo. Lekira ukuza nyeza nyene sente ze gwanga ngozigabaga babwotyo ensimbi muzize mu ekonome mukole ebintu ebigasa abantu abawamu mulekira o sente okuzikwata okuziwa akabinja k'abantu okuziwa abantu kinomu abantu abalala abatafuna mukisa gubatuka ko Salimu Sale boba nakola batya boba berewo batya basigale mukukabanga nakwe kubagizana kukuba mimiro. Nedda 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 basajja mwe esente muzirina sente ze gwanga muzikutte muzikumidde mu mayumba gamwe bisawo na bisawo abantu tebalina nsimbi abantu obwavu bubaluma buli omwazunga buzunzi ogenda ku street abaana babona abona bannansi bakola bannansi obasanga bebigize bisawo basonda omusolo mwe mwengumu gukumire wamwe bogenda mu malwaliro wafunyo teriddagala bogenda ku nguudo nfunye ebitagambika Salimu Sale mu kifo ekyokukwata ensimbi obukadde bisatu ogamenti tractor iyo mukole oluguudo luli oba bino bibyo mukole kino bibeerewo nga bigasa society ngozikwata ngozi wa mama wa radio bannaye eggwanga mulitwala mulitwalidde mu nsawo zammwe eggwanga mulifuze nga makaga mmwe naye mugenda kwejjusa olunaku olwo bannansi bwe bagenda okubatabukira basajja mmwe.